Essembabule obululu bwatuuse ku poliisi ku ssaawa mukaaga n'ekitundu ez'ekiro kyokka eky'ennaku nga poliisi eri mu nzikiza. Amasannyalaze ku poliisi eno kigambibwa gamaze wiiki ssatu nga tegaliiko era ekitala kya NTV kye kyayambye okumulisa anti baabadde bakozesa ttala ya mukono ate ng'ezimeera. Erwa emiyaga mu kitundu ekitibwa Kigere, omuvubuka ategerekeseeko erya Sekate akubiddwa n'atiriika omusaayi mu kavuvungana abalonzi ke babaddemu n'omu ku beesimbyewo Patrick Nkalubo. Kati mbadde ndi awo mmotoka ya Nkalubo nejja nga mu basirikale babiri neweraga nebavaamu nga balina emiggo. Nkalubo n'ambuuza nnoonyaki wano, niŋŋana okumuddamu bweŋŋanya okumuddamu n'ankuba omugugu omutwe kuuma ssaawa 12 ezigenda okusalawo. Okulonda kwatandise bulungi erwa emiyaga naye we ziweredde essaawa 8 ng'ebitundu bitandise okwonooneka. Mu bifo ebirondeddwamu ebisinga obululu bubadde tebuwera, ekireetedde abalonzi okwegugunga nga bagamba kikoleddwa mu bugenderevu okulemesa abawagizi b'abamu abeesimbyewo okwerondera abantu be baagala. Abantu bagaanye kulonda obululu tebuwera, obululu buwera. Obululu bwavudde bulungi ku poliisi Essembabule naye bwe bwatuuse ku ggombola y'entuusi abalonzi ne batandika okwegugunga. Abutulage obululu bwagenze n'akwenge tebawiina. Mbaka Theodo Ssekikubo, katono bagwangane Maraka ne munne gwavuganya naye Patrick Nkalubo era poliisi ye bataasizza. Genda materials n'ebirala nebikoma. Oyina interest, rafe tuyina interest. My friend, you have interest, I'm invested, but kukotanya kulonda ki? Ani kuwotisa tisa kukotanya kulonda? Kukoda ki? Kupe kubi okuta. Weziweredde essaawa 9 ng'embeera mu by'okulonda ekyuse era emivuyo nga gyeyongera okweyoleka. Okulonda omubaka omukyala kuyimiriziddwa olw'omu ku beesimbyewo Diana Nuwanyine okubanga teyateekeddwa ku lukalala lw'abakyala. Wetujjidde ku mpewo ng'abantu abamu bakutte emiggo nga bayigga be bayise ababbi b'obululu erwa emiyaga era abamu abalonzi batuuse n'okujulira eyali ssaabawandiisi wa NRM Amama Mbabazi. After them counting the votes are less, they automatically started at that time. Even they, this is the another what? These are the Kiboko, they we picked it from them. They were starting now beating people from there. They are chasing people from there. Jingo Francis, NTV, Rwemiyaga, Essembabule.